Mulinyela patiri, neri ya mwana, neri ya mwimutu kilivu, amina. Haburuganda bagaluwa, mwasuze mutiano, manango muka mabukeseza. Mbaniza nyo mkwebulia kwa fokoru wa lero, lero nakuru wa kusatu, mwiki ya fe ya makumi ya bilimu mnana, mbudobo mwaka. Uruwa lere na kuzo omwezi zili kumi na mnana, omwezo guwa mkuru kusabi tungo tungo, Oktoba. Omwaka kumi bili, mwabili mwesatu. Lero mungeri enja ulo, nyafekerezi ya tuwa doku kuzo unako urukuru dala, uruwa mtu kilivuruka, ononga muandisi wa vanjiri. Bandange baruka mwenamba tumideko nyo, mbayoza yoza, baruku, mukama ye balikuwa kuma, ate balikuwa tusakuru na kurumuleleza wa mwe. Aboruganda bagalwa, ekigambo kya Katonda ekituweredwa ku lunaku luno olukulu, essomo erisooka livudde mu bbaluwa eyookubiri, Pawulo omutume gye yawandiikira Timoteo, omutwe ogwokuna, olunnya olw'omwenda okutuuka ku lukumi n'omusanvu A. Omwagalwa ennyo, fuba okujja gye ndi amangu, Dema yaganza ebyensi eno, nze n'anvaako, n'agenda e Tesalonika. Crescent yagenda mu Galasia, Tito mu Dalmasia, Luka yeka yali nange, kwata Maliko mujje naye, ajja kungasa nnyo ku mulimu gwendiko. Tikiko musindise Efeso, bw'obangojja oleetanga omunagiro gwange gwe naleka e Troya ewa Karpo, n'ebitabo leero ate naddala ebyanjo. Alexandro aweese ebikomo yandabye zaakyobe, omukama ali muddiza nga bwe yankolera. Oyo naawe mwewale, anti alwanyisa nnyo bye tuyigiriza. Bwe nali mpoza omulundi ogwasooka, mpaawo yanziruukirira, bonna banjabulira, kale gwe si musango. Omukama ye yannyamba n'ampa amaanyi ne mmaliriza ebyetaagibwa mu kuyigiriza abamawanga bonna bawulireko. Ebyo Mukama yabyogera, Katonda yeebale. Abooluganda, katwebuulire ne Zabbuli ekikumi ana mu ennya, olunnya olw'ekkumi okutuuka ku lw'ekkumi n'essatu, ate n'olw'ekkumi n'omusanvu okutuuka ku lw'ekkumi n'omunaana. Ekiddibwamu kigamba, mikwano gyo boogere ku kitiibwa kyo, ayi Mukama. Mikwano gyo boogere ku kitiibwa kyo, ayi Mukama. Evanjiri evudde mu Luka mutwe gwa kumi, olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'omwenda. Mu budde buli, Omukama n'alonda abalala nsanvu mu babiri, n'abatuma kinnababirye bamukulembere mu byalo byonna na mu buli kifo gye yali ayagala okutuuka. N'abagamba nti amakungula go mangi, naye abakunguzi be batono. Mwegayirire nannyini makungula asindika abakozi mu kukungula kwe. Mugende, nze mbatume kyenkana ng'obuliga mu misege wakati. Temwambalira nsawo newankubadde engatto, ne mu kkubo temulamusanga muntu. Buli nnyumba mwe muyingiranga, musookenga kugamba nti emirembe gibe ku nnyumba eno. Bwe munaabangamu omwana w'emirembe, emirembe gyammwe ginaamujjangako. Bw'ataabengamu, emirembe gyammwe ne gibaddira. Mubeeranga mu nnyumba eyo nga mulya era nga munywa ku bye bali nabyo, kuba omukozi asaanira empeera ye. Temugezanga kuva mu nju kudda mu ndala. Buli kyalo kye muyingirangamu ne bakkiriza okubasuza, mulyenga ku bye babaleetera. Muwonyanga abalwadde abalimu, ne mubagamba nti obwakabaka bwa Katonda bubasemberedde. Naye buli kyalo kye muyingirangamu ne batabakkiriza, mubanga mukivaamu, muyimanga mu mpya zaakyo, ne mugamba nti n'enfuufu etukwatidde mu kyalo kyammwe tugibakunkumulidde. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Bananga baganda bagamba nti awagwe kinene watuukika, wakasanke atuuka mu lumbe lw'empanga. Olwaleero ekigambo kya Katonda kino njagala ng'ambe nti kinyuvu ddala, era Katonda atuwe neema tukyogereko bulungi nga bwatufuyirira ne mwoyo we. Muganda agamba, limpadde envuunyuula ng'ettooke alya ku ddene. Bannange olwaleero nga nabagambye, lunaku lwaluka omutuukirivu, omusajja emmekete, omusajja enjasa biggu, omusajja yali teyerya ntama. Ebimwogerwako nno tuyinza okugamba nti
okutwalira wamukale Luka alowoozebwako okubeera nti yali musawo oba medical doctor mu lunyaanyimbe. Yali musajja mulungi ow'ekisa eyamanya Yesu ng'asinziira ku Pawulo omutume. Olabye, yamumanya ng'asinziira ku Pawulo omutume. Batugamba nti olwamala okubatizibwa n'atanula okuwerekeranga Pawulo omutume gwe yayamba ennyo mu kusaasaanya ekigambo kya Katonda. Mu Bibiliya Luka amanyiddwa nga omusawo omuganzi. Omutuukivu Luka ye muwandiisi w'ebitabo ebibiri ebisangibwa mu Bibiliya, Evangeli ya Luka yennyini ate n'ebikolwa by'abatume. Wadde nga Luka teyasisinkana Yesu mu bulamu bwe ku nsi, yayagala nnyo okumuwandiikako, olwo abatamumanyi basobole okumutegeera. Tolaba nga awo teyalina fubitizi lye bagamba erulizo mu Folubugo gy'oli nti emagombe eriyo mpiso nti anaatunga. Yali musajja mulungi nga talina fubitizi. N'olwekyo ekyo kye yakola kyali kirungi. Batugamba bw'atyo yagenda akola okubuulirira abantu ng'asinziira ku ebyo by'awulidde ebikwata ku Yesu. Awo nno n'abuuliriza mu baali bamumanyi obulungi, ntegeeza Yesu bye baamugambanga ye nga by'awandiika. Kigambibwa nti ebimu ku bikulu bye yawandiika yabijjira ddala kubiikira Maliya yennyini. Maliya ye yekka eyalina obusobozi bw'okunnyonnyola ebyaliwo nga malayika Gabudyeri amubuulira ebyokuzaala omwana wa Katonda. Biikira Maliya ono era ye yali ayinza okunnyonnyola amazaalibwa ga Yesu e Beterehemu, ate n'engeri ekika oba n'engeri ekika gye kyabeeramu e Nazaaleeti sobola okwefumitiza. Bino byonna birambikiddwa bulungi mu Vanjiri ya Luka. Ayogera omu amagamaga nammwe munaatuukayo. Luka era ye yawandiika ku ngeri abatume gye baakolamu omulimu ogw'okusaasaanya ekigambo kya Katonda nga Yesu amaze okulinnya mu ggulu. Awo nno kyava ayogerwako ng'omumanyi era omuntu yategeera obulungi ebikwata ku Yesu. Mpozi n'ekyennyinza okwongerako kye bamwogerako, tuyinza okugamba nti Luka ono mu ngeri enjawulo ayogera ku Yesu ng'omusajja eyali omujento mu lunyaanyimbe, gentleness and compassion, nti yali musajja omukakamu Yesu ate ng'alina ekisa kingi. N'olwekyo takomooko n'annyonnyola Mwoyo Mutuukirivu engeri gye yakozesaamu abatume mu mulimu gwabwe, ate n'atakomooko n'annyonnyola omulimu gwa nnyaffe Biikira Maliya mu kulaba nti bannanga okununulwa kw'omuntu kuvaayo bulungi nnyo. Ndowooza mubimanyi, bagamba akuddira mu luyimba taluwoomya. Naye ng'ebikwata ku Luka ono tebiggwa malojja. Luka ali musajja ddala eyakola omulimu awatali kudda mu byakukekkera. N'olwekyo naffe atusoomooza nnyo, naffe anti omumpi waakoma waakwata ensolo so zeruma atudde, naffe mu busobozi bwaffe tubeeko bye tukola nga tetudda mu kwekwasa. Bannanga olwaleero bw'olaba omulimu gwe tulina okukola kyewuunyisa nnyo bwe tubanga tetunnaba na kusitukiramu nga yatega gwa kyayi. Twali badde twasitukiramu dda, ate bwe tuba nga twasitukiramu oba oliawo ne twebuulira kye tukoze kimala, abasajja babano baakola omulimu. Kale era olaba nga ne Pawulo amwogeddeko mu kigambo kye abadde annyonnyola mu ssomo erisooka, n'agamba bannange omulimu gwe nakola nagukola nga nnina abannyamba abaamuyamba n'abamenya. Agambye Timoteo n'agamba omwagalwa ennyo, fuba okujja gye ndi amangu. Dema yaganza eby'ensi eno nze n'anvaako n'agenda e Tesalonika. Krezenti yagenda mu Galasiya, Tito mu Dalmasiya, Luka eka yali nange. Ndowooza ebintu ebyo biwulidde ow'oluganda mpuliriza. Luka ono yali nnyo ne Pawulo era okutegeera obulungi ebya Yesu ng'alaba Pawulo alafuubana bw'atyo n'awuliriza nnyo Pawulo ky'agamba. Olwaleero nga tumaze okuwula ebigambo bino, ekibuuzo kiddayo gye tuli. Ffe tuyambye tutya kaakati okulaba ng'omulimu gwa Katonda gutambula kalanze ng'ensekere mu kiwalaata? Wazabuli naye ayogedde n'agamba, mikwano gyo boogere ku kitiibwa kyo, ayi Mukama. Ekitiibwa ky'Omukama tugenda kukyogerako nga naffe twenyigira mu mulimu guno, nga bwe tuwulidde Yesu ng'asindika abatume be, agambye amakungula go mangi naye abakunguzi be batono. Oluganda bw'owulira ebyo, munnange walibadde todda mu kwekwasa kino na kiri. Omukama agambye abantu bano ng'amaze okubalonda n'abagamba mugende, naye mbasindise kyenkana nga obuliga mu misege wakati. N'alyoka abalaga obwetaavu obw'okusitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi, kubanga agambye ne mukubo tebalina kulamusa muntu.
Bwuli ebigambo ebyo byongera okutuletamu okwebuuza. Biki ebyo bye twesibyeko ebitulemesa okulangira obulungi amawulire agasanyusa ag'evanjiri. Awo nno ye Yesu yakirabye nga bukyali n'abagaana n'abagamba nti bwe muba mugenze mwe mugende mbatumye kyenkana ng'obuliga misege wakati. N'agamba temwambaliranga nsawo newankubadde engatto ne mu kkubo temulamusanga muntu. Buli nnyumba mwe muyingiranga musookenga kugamba nti emirembe gibe ku nnyumba eno. Bwe munabangamu omwana w'emirembe, emirembe gyammwe ginaamujjangako. Bw'ataabengamu emirembe gyammwe ne gibaddira. Bannange owula ebigambo bino. Kitegeeza oyo atumiddwa ku gw'okuyigiriza, oyo atumiddwa okola omulimu gw'Omukama oba obuweereza oba obutume. Bannange abana omukisa okufuna ebirungi by'Omukama singa baakoze omulimu. Naye omukisa ogwo ne baakozeemu babe bamutumyemu bagugabanako singa balabirira bulungi nnyo omulanzi oyo oba omutume yenna oba omuyigiriza yenna atumiddwa ku buweereza. Kakati tekyewuunyisa nti oluusi ababaka ba Katonda bagenda ne bakola omulimu abamu nga babeekweka, abalala nga tebagala kubaaniriza, abalala nga bagamba ffe tetulina budde n'ogenda okulambula mu bakristu eyo oba mu bantu ng'olaba tebakuliiko bakutunula kyamuninga salambwa lya nsenke. Embeera ng'eyo awo nno Yesu agambye emirembe tegijja kubabeerangako wabula gijja kutuddira ffenna bano abakola omulimu gituddira. Kitegeeza kyalibadde kirungi nnyo abantu ne bawanirira obuweereza. Kakati n'agattako na kino n'agamba nti bwe muyingiranga mu nnyumba mubeeranga omwo mulyanga ku bye bali nabyo n'ebyokunywa kuba omukozi asaanira empeera ye. Ako nno kawulidde. Kitegeeza obugabirizi bwa Katonda agenda kubuyisa mu bano. Bino byonna mbyogera nga nkimanyi nti abooluganda bampuliriza. Kino mukimanyi bulungi nnyo nti Omukama okugamba abatume oba bano be yasindika bayigirizwa n'abagamba mugende temutwala kino na kiri bino byonna mubireke yali ayina ensonga yamanya nti ebyo byonna tebirina makulu okujjako nga batutte ye. Bannange tubeerenga n'Omukama. Omukama asomola byonna, ayinza byonna, ali buli wantu ate amanyi byonna. N'olwekyo bw'obeera olina Yesu ku mutima weesiimye, ojja kuwangula bingi kubanga tojja kugwa nganzi, ojja kubeera weesobola. Olwaki? Olw'Omukama oyo anaabeera nga akutambuliramu era nga yakuwanirira. N'olwekyo mbabuulira obubaka buno nga njagala twebuulire nnyo. Abantu bangi nnyo Katonda ayogerako gye bali, abamu abatumidde ababaka ne babagaana, naye agambye kimu nti abo abaganye mubabuulire nti obwakabaka bwa Katonda busembedde. N'olwekyo kino kyalibadde kikulu nnyo okwebuulirako. Oluganda omukisa guzze, osobodde okumanya ebikwata ku Kristo n'obubaka bwe obuwulidde, ofaayo okulaba nti oteeka mu nkola ekyo ekikugambiddwa. Ekyo nno kyakwebuulirako kinene nnyo. Abamu abatafaayo balinda obudde buggweyo naye beerabira ekintu kimu nti linda kiggweyo yafumita mukira ate ne linda buwere yawanguza buvuma. Olwaleero ng'obubaka tubuwulidde tutegeere nti Omukama ayagala tukolerewo wamma ddala obudde butuuke nga talina kyatuvunaana. Ekyo ne kitegeeza ki? Yesu ng'ayogeddeko gye tuli tuve mu kwogerera endibatirira ey'omuyizzi nti jangu munnange onkulubuuta ebigere. N'omubuuza nti ate gw'omusu gwe mba nnaaza nanti olwagamba mukyala we. Bannange tuve mu kukekkera. Katonda ayagala tukutegeere kino. Obaka buno yali abugamba bali abayigirizwa naye naffe tutegeere naffe bw'atugamba. Nkakasa nti ow'oluganda yonna gy'osinziira wakirabye dda oba okiraba nti amakungula go mangi abakunguzi ffe batono. Kakati nze nammwe twenyigire mulimu gw'okulaba nga tukungula. Omukama wali ajja kutuwanirira nga bwe yawanirira Peetero ne banne Baluka bano nga tubawulidde nga bwe yawanirira Pawulo naffe bw'atyo bajja okutuwanirira kubanga Pawulo yakola omulimu ng'ayambibwako abalala. Kakati ate batugambye ye Luka annyonnyola bulungi nnyo omulimu gwa Mwoyo Mutuukirivu gwe yakola ng'ayamba abatume okubeera abavumu. Kakati naffe Mwoyo Mutuukirivu oyo tumulina ate asula mu ffe. Tuveemu obugayaavu bannange tugende tukole omulimu gw'Omukama ye kennyini ajja kutuwanirira. Ebintu bigende bulungi bitambule bukwa kuba malusu na ddookooli wamma ddala. Katonda afune ettendo n'ekitiibwa mu buweereza bwaffe. Olwaleero nga tulabira ku bantu nga bano abaweereza Omukama naffe tweveemu tuweereze Omukama. Katonda afune ettendo n'ekitiibwa. Luka omutuukirivu otusaabire. Nze Reverend Father Godfrey Katose mwogerere okuva mu kigo kya Trinity omutuukirivu e Kamwokya. Mbagaliza omukisa gw'Omukama byonna. Mbagaliza okusoma obulungi sapule n'okwekwasa nnyaffe Bikira Maria kubanga ne Bikira Maria abeeranga wamu n'abatume okusobola okukola omulimu ng'abayamba Yesu ng'amaze okuzuukira.
kakati naffe tumwekwate tumusabe mbyetaago byaffe byonna abeere wamu naffe naddala nga tusoma sapule twesabira tusabira bannaffe tusabira n'ensi yonna ensi etabanguse entalo ziringa entalo buli kimu kyonna kiri ku bikukujju nyaffe bikira maaliya tumukwate entege n'amagulu atuwolereza eri omwana we nga bwe yakikola mbatume naffe bajja okutuyamba omulimu okulanga tukutambuza bulungi ogw'omwana we Omukama abere nammwe n'omukisa gwa Katonda mwinza buli kantu paati ne mwana ne mwe mutuukivu gubakeko kusigala nammwe emirembe gyonna mweraba